Yeah. Ita munno ali wala ina. Audrey. Mukungane. Baganda bange batide mujinjagaliza naye ebitambula bitegeera naye mukungane tusoke tufunemu ekiboozi wano. Bamafia nga bulijjo gwabe bagutandise. Bwe bawulidde ennaku nyeezo batiddemu. Muwere. Tutandike. Hi guys, hi everyone. Martin Ndijo. Ugamba otya musajja wange mukyaliyo. Patrick Kibuka. Muwere mu maje Doni Kaboyo. Muwere tuogeremu. Anyway, sijja kubalwisa nnyo. Abamazaalibwa baganda bange kiri kitya. Muwamawerire ebintu byo. Bannange mbadde nkyali nawe ina lowulidde ngenda duba wa muganda wange luno ndo luba lw'aba mafia. First of all, Bannayuganda mwena ngenda kubalamusaako. Nti muli mutya mujebale byonna gye mutuusizaako engalo. Abanjagaliza birthday gyonna babuuzizzaako naye kinkomezaawo amangu. Bannayuganda abandi obubi. Bannayuganda abandi obulala. Bwe mba mwagala nti ngende nfe nja kufa. Nga mugezezaako nga munswazizza mu buli ango yonna munnoonya munnoonya okulaba nti munteeka wansi. Naye jjo twayogedde ku mukisa nti omukisa bwe guba ogw'omuntu guba gwa muntu. Omuntu ne bw'omubikka ebigoye bifaananagana bitya. Mbuuza sekretari waffe ali wabambi. Ngenda wenzijaawo wennyini. Ndabye ebintu ebiyita ku social media. Nze omanyi Brian sitera kubuukira kintu nga sinnaba kitegeera. Nze mbadde n'abantu be baagula obuguzi okumbeerako way back nga nkyali eri ku reach out emunyonyo. Abantu ne bafeiringa okunteeka wansi. Byonna nzize mbiyitamu wano simanya akubye busasi simanya akoze nzize mpita mu bintu bingi. Naye nga olwo lunaku baaki kubanga nti nyamba bantu. Batrading abakozi bange. Mukole bino, mukole biri. Akasajja tukateeke wansi naye nga nakola ki? Kiki kye nakola kye njagala okumanya. Kati zine nako nyaze nawadde Bannayuganda okuvaayo okuyamba zibakanze. Abalala babadde eyo mwagala bagwajja kati oli eyo musajja wattu n'amasaati go pushinga bajje bankwate muganda wange ogenda funira muwa. Bankwate kuki?
Fe twamanya omuntu tumumanyi eyajja agobereranga sekretary wange yonna gy'abadde alaga amusuubiza ensi n'eggulu mubanteeke wansi. Ne mumuforcing okukola byonna bye mukoze, ne mubaforcing okukola zi video, simanya bajje banteeke wansi muzitwale wa president. Nze president ne mubalekera nentuula wansi. Neera nakyera kikyabatta. Muwulira mufa. Omusajja namujjako engalo nenzira ku byange n'ensituula eno n'eŋŋamba wange kankole kikansevinga obulamu. Nze kennyini baali bansindikiddeko wano abantu. Sijja ne bayingira mu nnyumba ng'era security weeri. Okitegeera bulungi nga security weeri. Musajja n'ayingira Katonda n'annyamba n'azza bibye ebyo byonna n'ensirika. These are the same people. Ne bagenda badda ku oyakumba ku keji. Soko ndikembala okukwataganya abantu bano. Kubanga abantu bansobedde. Mwagamba naggwamu n'enzira ebbali. Naye olwakanzeemu ne ngati ngenda kukola ekitabangawo Uganda mumpe ennaku nnya mutandise kuvaayo na bufaananyi. Ebyo ebintu nze nabimanya dda. Ne gye mwamuteegera ne mumukwata video. Kati mulowooza nti mugenda kunteeka wansi. No, guys, those are mere allegations. Bananga tuba tukozesa abantu they are above 18. Omuntu teri muntu wane Uganda asibirwa wantu wa muntu mbusimanya bakuta wakutte n'omuntu. Naye waliwo ebintu omuntu byeboogera ku Brian era abamanyi bo bamanyi. Nyenze nabagambye Mukama Katonda agenda kunnwanyisa entalo zonna nzimalirize. Omusango gwe nakola kwe kupaledinga sente. Sente ze napaledinga zaali zange muganda wange. Ekibaluma kyekyo nti bo obuntu bwe bakola buganya okuvaayo. Neye ngezezza kuba nkoze ebintu n'ensirika amamotoka bagabbye ensirise nga ne sente nzisasudde ne bagatwala. Ne bajja ne beekobana n'abasajja eyo abanene ne bagamba busimanya mba obuteyinize bintu simanya akoze eki. Omusajja omukulu ye najja n'ayimirira ne ku TV n'agamba simanya omwana yajja n'anzijako benzi. Ani yagamba nze sivangako maka gange nga ngenze kunoonya motoka yonna ekyo kiri ku record. Mwajja wange nga mwagala sente ng'oyagala genda Nigeria nenkuwa sente. Ne bamafia banfukidde abasajja. Omusajja wa mwenna muta ni mujjako engalo nembalekera president nga ndaba ngenda kubifiiramu. Kati ate n'abakozi abange ate nabo simanya mu bategeeyo. Ffe twabivaako ne tumanya nti tupondose ne tumanya buli kazannyo kammwe ke muzzaako. Mwakwata mu video bungi nnyo. Because you're promising simanya mbuki simanya tugenda kuwa nyumba simanya tugenda kola kyate bonaagaana tujja kukola kibwe tuti. Omuntu gwe mwogerako yabadde ku birthday ggulo. She was doing each and everything. She's live and kicking wali yeyogerera musimaya mama we musibe. Bananga ate I want to appeal ku TVs ezimu. Banange nange nina abantu ebintu bye nabakolera. Naddala bananga abantu I'll come out with these people of Uncut. Uncut mubeere professional. Mubaddeko wange mwena muyiseko mu ngalo zange. Kafuko and the team. I don't attack people, but mu respectingeko ku bantu. Mumanye ebintu nga bwe biri otandise ogamba simanya biki oli yakutte gundi simanya biki. Oganda wange kiki kye nabakola. Kafuko wajjanga muzeeyi wafa nenkwate sente bisitajja kwogera bingi nenkuwa amapoloti muganguzeemu. What else do you want from me? Bwemba nsirise bannange mundeke nagwamu bambi. Kino bwemba nagambye nti njagala okuvaayo kuyamba banna Uganda. It does not bring this. Bannange munswaza, I have a family. Gububo uli oyagala mugati nzo mugati naguvaako. Omugati nagubalekera. Zisente abantu ze mukabira ate nze tezali na zamu mwete bati nze zali zange. Nimwe munzitira ate ku sente zamwe wa musozi mwagala okunzitira ko storage. Nabibalekera ne ngamba bannange president anjokeze engalo ne muteeke bali.
Mbera yo mkayumba kange nenkola ebintu byange ebingasa ne family yange. This is gone too far. People plotting to arrest me for what? Nti munswaza mujje munkube kubi masasi kigwe. Than okubeera awo nti buli kiseera mugenda kunswaza sina kye nakola Uganda. President need to take away these people abantu obagala kunzita sibitegeera. Sibitegeera bannange babbe motoka zange ne bazitwala ne bajja ne balimba limbe mu State House simanya mba obtained simanya goods ne mbagamba nakwata milioni zange lusanvu mu abiri nezuwa omusajja de tuziteeka ebweru nabagamba simanya nasasula ku first batch je mugamba zinakwata motoka ezo zagamba nga nazitunda dda nazitunda manyaga ngosobola okutunda motoka ngeri manyago obo kadi ogijewa nsirise ebyo ezo zone zimanya ntipoteya oyo mukula nene yeyimiriza wali n'obusuuti ali mukungamba simanya bichi simanya omwana simanya agenda y'abantu kuku because you are envy nganze nakwata sente zange naye ate mwe mulya z'abantu zino z'abantu simanya za sirimu ezo mbonswaza bwe ne bwe mbanti nakwata ne bwe mbanti nakwata oba kagube mutwalo gumu nengukuwa gwa kuyamba kwa wali togulina at that particular time wali togulina kwa wasindikira babuloka bo nembagamba nze ne parking yange judde noga mutabanyo nesa mutabanyi mwanzala mutabanyi tujja kwejira mpola nze njagala milioni 10 soke ngende Nigeria onfukidde embeera muntadde mukatu mwagala kunzi toba munzite mumuloza nze n'abasoose why are you people wachi mundi bubi we muti njagala mungambe omusango sinze asoose nzokuvayo kuyamba banna Uganda navayo na mutima ne abantu banvuddeko ndikati ku banna Uganda zenna ebintu nabivaako nange nemmanya ekitufu nemmanya abantu tebagala gwanga lyabwe okisegera bulungi bye bali mu birala buli omu ayagala kulyamu buli nenkivaako nenkita nekivaako nenkita sigiri yanjo cha nenjita amanda nengata bannange katete muzemne mu nyumba yange nti ate sitimanya bikimu oyo kakaiso oliyeyo ogattiriza obufaananyi kigera bulungi mbuko owozambu okwegamba mwagala kunswaza my dear nedda sebo sesirina kikumi kya muntu kye natwala sente bwange bwalemerayo nesita era nja kutoba mbere watera mbere nga bwe nali kubanga sina nzi gwe nayita banange mpuliranga netamidwa every time Brian White oli ne yesimba ku TV musimanya akutte mama woli simanya musibidde hatred yo na yachi bu TV na bwesonyi wasirise ogusajja wogusati amfukidde wogusati oyo omusajja oyo gwe musajja gwe bala muggo butampeeke ebyo byonna byobadde musemwayi musimanya mwagala kunkwata mujja munkwata oba munkwata munkube masasi kigwe ni Uganda emanye nti nagivaamu naye bannange netamiddwa okutambuliranga ku bunkenke no kiki bw'oba oyagala president twamukulekera wuyo gabagaba buwungo oliawo oli mu bintu ebyekiyaye ebitategeereke kamba oliawo abantu bali gobadde obakolamu ebyekiyaye ebyekisirusiru bakwetamu ne boona beesibako kati nze siri ddala nti nze agenda okubeezaawo man nedda oli ku Brian sitole kiki nabaleka nembaleka mukwate ebintu byammwe mulye sente zammwe bwe ziri balakira mundeke mama tunatye enzikiza tugenda kwebakawa kino kiyitiridde munzibye mwagala kulabira ddala nga munzite oba munzite nze mune Katonda yampa omutima kubanga mmanyi ne mmange yafa ne kitange nafa ne jjajjange nafa kati olwo kiki kye nnina ku nsi abaana bawala bajja kula bana bawasa nga bagamba nti agakawunga bajja kanaaba naawe bannange tukoje insefuusi oba yakiki sibitegeera bwewoddira otya omuntu n'omukwata n'omusiba simanya obbye emmotoka simanya ate eddakiika 2 ate omutadde emmotoka ezo zalina kuba era walinga bizibiti ne mutwala mu kkooti omusajja oli n'aprovinga nti ddala
emotoka nazitwalira ku bwerere ne bantu ale ruzira ne banyongera yongera mwangamba mbusimanya nakuba abantu amasasi nakwate mu muntu byonna muze munjenjeka bujenjesi storage kiki kigenda mu maaso munzite oluna lulugwe Bannayuganda nga baziise bannange abantu baziisa abantu sinza agenda kubasooseeyo nze sitya ne bwenfa leero kanfe naye ate okuswaluka kwo kuyitiridde nedda onsirika ogenda okulaba ku kyojja kaakati ekyabatiisizza bwe nagaye nti munaku nnya ngenda kuvayo kunze kukola ate ekyabalemyo kakati batya okuswala kwabaze bateekateekamu obusente beewola obusente mubalaga mukulembeze nti bakola which is okay ze bintu binkwatako naye bwe mba nga nvuddeyo njagala kukola mu mbeera yange ekyo kye nabadde njagala okukola ennaku nnya zabatiisizza omuwala mwamuyita mbw'ajja akole biki ye n'abaddukako ate nadda n'alowooza mumupoye kubanga ye yatya obbasanguza amanya ne mugamba munnange ku lw'obulamu abantu bate baleke muli emupangapanga ebintu ebyekisirusiru naye nze nno kambabuulire we bituuse ndi wakufa bannayuganda bonze mpulira ndowooza mbasiibula kubanga bano abasajja nze neetamiddwa oliwo otudde olaba ebintu ntu ebitategeerekeka simanya bankutte simanya oli kakensa aje eri ataddeyo simanya yateekayo ebintu kakensa lwanki ofiirako muzeeyi kakensa twayagala kwomu Jone kakasuku yakugambye nti no mutereyo just butezi n'omugamba muze sagala kuyingira mu bizibu by'abantu sebo nze siri bizibu mwe bizibu abaagala okulaba toteekanga yo mulimu gwonna gwe nkoze kakensa ku media platform yo kyokka ogamba naawe ova Uganda ng'ate yadde kale ne wembanga nayamba abantu babiri okyegera ogamba nti naye ebintu ebyekya olala wakuba motoka yange simanya ani ono gwe bakuma kiki kyofa kinange ofa kinange kiki kyofa nange video zo mwali codinga petelevu nyingi but which is okay but the person you're talking about wali wano abantu kugamba bintu byakulya kumulyawo kupanga kulaba nga abantu bafa kugamba kupanga bupanzi bwe muti kugamba bwe muwuliranga omuntu obata kugamba mwalabanga najja ne gundi yange omuntu ayagala munna Uganda temumwagala temwina kye mumwagaza abasajja banfukidde abasajja kiki munzite ogwo nago gugwe ze sitya kufa bannange munzite nakula musango omusajja mwamukayanira mumulinganga abamuli mu butusi ne tumubalekera nze ndi ku byange oba ndina ku biki sibimanyi nabye ndiko abasimu basindise mu nyumba nange byonna ngenda bipostinga abasajja ne bajja mu nyumba baagala kunzita ndina sekiwita ekyo kiba kitegeeza ki kati oluvaawo mbw ateteekayo kano simanya bikyakutte simanya ate do I look like that tunuulidde ono Anatalia you came into my office Zara neye munteekako olw'okuba babawadde obusente muganda wange ziyinza okuwaza ggwayo wange nga bwe mulowooza niye omuntu waba takuwadde kintu kikalu nga bwe nakeera enkya ninteekawo kye nateekawo muganda wange tobeerangaawo kuddaawo kusaagira ku bantu bannaye kafu konfiirako confront mize nabagamba omuntu yenna alina obuzibu jangu anene buzige wange ombulye nti Brian nkulinako ki obuzibu ne mba mwagala kuwuzita ze sitya munnange nze nalabayo ddanga maama wange nga bamuziika ne taata wange buli omu kati kuba byo kati bye bijulidde okyegera bulungi we bijulidde naye nze sitya ffenna lyekkubo sigenda kutya mwaswaza ne mwogera koza atya babatadde mu bukamera ninga mwe mwajjange wange you need madi nembawa if I said nti nkivuddemu it's okay bwe mba nagwamu kwe tumpa tonyamba tondiisa bannange omusajja nga ngezezzaako kubeebalama
Bannange ngezezzaako okubebalama nkole ebyange nnoonye ku bantu abalala nzire kwegamba ku humanitarian ground nzire ku byange naye yonna munnoonyaayo oba mwe babagamba president sente yaziteresanze gwe munaaba temunnanzita nze muzeeyi namuggyako engalo ne mubalekera munnange. This my friend who has said the government can use it. No, this was out of heart, my brother. I did this for Ugandans. Teri muntu gwe bawabuwa sente n'azikwata n'azigaba bw'atyo. Abasajja mubalaba singa abantu tebakaaba bizibu. Nze nakwatanga sente zange n'ezigaba man. Nakwatanga sente zange n'ezigaba tutuve mu bintu byawolokoso mu biki ngusumanya bakwa ani singa kolooza abantu bali bubi ne buli gwe bawa yezibika ate balaba omuntu ajjeyo ka initiative akasobola okukwata ku ggwanga bakuba bubi zinalaba nga ngenda kulusuula mwakaba ebyomukulembeze n'embite nze nalaba abasajja bwe bankwatira wali ekibuli ne banteekako awo simanyi otutte emmotoka ne mbagamba nga ne receipts zizino lwaki omusajja oyo taprovinga sente zino nali nsasula zaki simanya mukoddomi wa simanya mukoddomi wa Mbiire simanya biki basajja banene nnyo muganda wange fe tugenda kubbibwanga bubbibwa nabireka kwansina oba kye bampa buwi byonna munnange entuuyo zange ebyo nembivaako bannange era ng'omusajja wage you need to stand with me bana abasajja baagala kukundyamu lulimi nze siina sente teziri eno bannange sente ziri wa musajja yuli nze natuuka nembayo nenzira byange nentuula eno nga ndaba omusajja w'ebisaati oyo anfuukidde ebisaati wakedde ku makya oliko obwo buvidiyo bwammwe simanya bwe mwakola mbukati omuvubuka agambye munnakunya nina okuyamba bannayuganda nga bwe nabadde nkigambe mwali mwaga nti naggwamu. I just wanted to help them. Ebintu tebibatuukako ne mbaga nze nina akantu kenjagala okukola nga buli omu afuna aye sijja kgenda ku ofiisi kati ako kabalumye abasajja baagala kunzijjako bujja mutwe storage omuntu naba mu bunkenke nogera mu toilet ng'okuli ku bunkenke n'olaga wali ku bunkenke bannange kiki kino baba bagamba ndi mulundi sebo nze ndi munnayuganda tulina okutuuka we tukoma omuntu bw'aba akuwadde waazi genda omusajja wannemerako no planting abantu ewange nobeera ewange nenkugamba wano wali weegaana sesiina biki simanya tetujja kweteeka ng'abana abavubuka simanya abatasasula musolo ebintu byonna munnange bye nagulanga that was tax because everything was taxed ninza n'okuba ku bintu ku myaka ebiri gye nagaba sente nakusinga emirundi 3 oba 3 okusasula omusolo kuba gweripa bweripi kati oliawo ku mutabani wa president oliawo mbu simanya friends of what who tells you go bagambye muhozi muzibe wa mumwa tasobola kwekolera bintu bye go bagabe bamwogera bogozi ngati wamugendera sani hasiti kumutrainingira go bagabe muhozi tasobola kwogera gogobeera kaawo buli kiseera oliawo fulinga bannayuganda nedda tipo popularity tugiveeko yimirizawo brand nga gwe zepala musikutya n'abasajja bonna bwe mukwataganye nabo bamasasi munkube masasi naye nze teri mu bintu byakuddamu kunsiba mankwetu nze mbalabudde mbabuuliriddewo ebintu ebitaliimu makulu ebyo munneesonyiwe bwe muba mwagala kunzita munzite munjavuwazza mututte ssente zange ate era mwagala kiki kye mwagala ekisingaawo n'abantu bembeera nabo ate era nabo mubankyusiza kiki kye mwagala ekusingaawo kiki kye mwagala mbawe okwogera bwogezi nti ngenda kuyambako bannayuganda what was the problem with that nga mbadde sinaba kubyogera nga mbadde temubijjaayo ebyo ebyekisiru byammwe bintu mwabikwata dda
abana ne bagenda okgenda mu saluni ne babagoberera soko je sefe tusobola okwenyumba oyo omusajja amwe biki fe twagala akantu kamu tukolere ka video fe kiba kiwedde my dear nze munnange sibimba era gululi ebintu byamala kutandika nze nimva because sitya era nali nakakinyonyola abantu nti oli mu bigwa kenyini n'ovaayo ng'oyogera nga bwe mwannemesa nite wadebesa mukisa gwange nze sikumanyi okitegeera muganda wawe waliwo okusirika oyagala banzitenga kiyenje gwangamba asirise teyejjusa owange oyagala banzitenga kiyenje nina eddembe lyange okwogera muganda wange nina eddembe lyange okwogera nina tebagenda kuddawo kutusibako bintu bitaliimu makulu kati onani baliawo walololo bannange omusajja oyo simanya kakensa onemeddeko kakensa bw'oba olina ky'ommanja muganda wange noonya ennamba yange obimbuulire onge nti musajja mukulu nkubanja but you should leave people alone. You have your problems ebintu ebyakutwala ku kyeyo kola ebintu byo we sustaining wetereze mupe ku bantu simanya mbo blogging simanya obuulira abantu mawulire sibi ebyakutwala gendo noonye sente okole eggwanga likwesimise tukole ebintu ebituzimba nze nali manyi olina mwana muto oli musajja mukulu nakulaba ninda bwa omusajja walina omutwe omunene ningamu omusajja oli biki bino byakola unimeddemu. Do you think those things are gonna put me down? No. I have Ugandans who love me. You can't even get what I have, this viewership. Tosobola na bafuna. Tobasobola. Temulowooza nti buli muntu yenna ekumi likyawo my brother. Petubeera yeno ne tusirika, but we have people. Waliwo abantu abatutegeera. You can't even make what I have made. You can't. Mubeera okwesiriwaliza ku bantu abantu mubabuzizaako emirembe gwe babagambye sente ziri mu blackmail. Sente ziri mu blackmail. Oyo omusajja ne bamukwatako bukwasi omukazi n'amutandisa okumuwa busoda n'atandika okukola ne yafuuse ejjute buli muntu omufuukidde ejjute gwe gwamanyi abagabana sente mu State House gwe gwamanyi yafiiriddwa gwe gwamanyi gwe baleepinze gwe gwamanyi gwe bakoze batya gendewo omusajja akuwe omulimu. You can't make what I have. I have people. Muve ku bantu abantu mubaveeko. Nze presidenti namuteeka wali bbali nimmanya nti yesigirye enjokyeza yanjokya. Nina abantu ssebo gwe mukulu kakensa mu abali awo abagala okuteeka obutesa abantu wansi my brother. Muve ku bantu. Sente tezigenda ko ezo sente ze mubeerako eyo gundi akati mutaddeyo maze okumuteekayo awedde mpedde ki mpedde wa go wankola you made me. Muganangere bana abantu bakulemesa n'obulamu ne bwebeewo mota bajja bansindikira ebisajja nga byagala bintu ge byonna mbirina waneeno. Ne abantu mwe mulowooza Brian simanya alina security lwaki abeera ne security simanya muganda wange munne byonna byakugezaako bugeza nze obulamu bwange buzibu lala bampa butwa ne byonna binambuuka bibuuke mwe mulowooza nti nze simanya nze obulamu bwange n'ekyawakyawa dda bali mu
bantu bange buli mukozi yenna simanya sente yazijja wa simanya bichi simanya bichi gwe jangu oyogere bwoti simanya bichi banange chichi. What's the problem? Chichi. Mumuwoza abantu balina tulina abantu baffe munnanga abatukiririzamu abatutegeera. Abasajja banzibye nsirise. Nalaba omusajja omukulu. Yenna yesimbye n'akasuti ojo mutabani wange simanya biki muze you have to stop this impunity simanya impunity sabo kimalo okutwala emmotoka ne sente zange now we are brothers ono wagasati simanya kyobokola waliwo omusango genda kusibya na kugamba sebo go bagambye ze ne kugamba bamunsibe sente zange naziwayo I have proof. Sesike nzibera ku office ya president tuina abasajja abakulu simanya abaseroma abawayo musolo gogenda kungerageranya mu abo abasajja if at 33 nsobola okukola ebintu ebyewunyisa kakati olwo gongamba mbasero bali basajja bakulu bongezesaamu bwe mba nze nkugambye buli kintu gwe kyolaba kinnawanga banna Uganda kyabangako omusolo Uliawo yogera byoyogera tobitegeera na bitegeera uliawo ulega bulezi ga saati buli dakika kulemera ku bantu muzagendo kutwale wa muhozi nzagendo kutwale wani nze kugambe kubage muhozi tayogera muhozi kasiru is muhozi mute. Those people can talk. Sigwa mugendereza na kyo mu training ira ne mufulinga abantu muliawo abantu mwe mulemyeseza nimmero kutuuka ku bantu mwefuula musima leero nafunyeyo ka group muleke ngebyo okulonda bitambulira mu time ne bituuka ku buli district mu budde emere yali tasobola kugenda bwetu mwe mutaddewe musajja mu bubuza sima tugabo obubunga bubiri sima tugabo obugunga abantu bafa njala muli waneeno muli kuffe zisina kawunga ka abantu gwe kibalamu mbira akoddala. I know what you've been plotting for me. Nehemba gambi nzo okuddamu okunteeka mu bintu by'ekisiru byekkomera nga sina bintu byenkoze at least mugenda kunkuba masasi nkoye bannange nabeewala nembeewala nenzira eri musindisa abantu mu nnyumba okunzita biganye nze Katonda yankuuma nina abantu abansabira Ugandans we muba munda binese twitete mulowooza nti ebyange byangu no ndi mubi nsula bubi abasajja banfukidde abasajja bannanga no gambo ba Uganda njidduke moda ge ate nga yesiyo bannange tukole ki abasajja batusibye kakanyaga buli akakona ku nyumba nogawo baba nnonye bannange tuli watu kuno mulembe ki tugenza ate mu bya kijambia bannange nze mumveeko president bwoba gyoli eyo nze sina kinnakola basajja bo you need to bail me out oba kunzita banzita ekigwe nkoyo okubeera mu fiya nkoye fiya njikoye bannange nkoye mwe mulowooza ndi masape simanya lwaki bamukuma byendiko temubimanyi osula kutebuuke bwoti utunulanga gwa kwate eggwanika ly'eggwanga ery'essente nze sizza wa Bank of Uganda bannange storage omusajja mbeeredde omusajja oyo abasajja bambeeredde balina akakundi awo simanya bamukula simanya baani bali awo baagala kunswaza buswaza bali awo kati tumukole kino wali omukulembeze bw'anaalaba bannange president gwe mwagala okulaga ebyo byonna wakye muparedinge kaana kato ka myezi 2 tinnakakutte bannange ndowooza bantwala oba mubatwalewa mulyoke mutegeere muweweere nezo zonna video ze mwagala okuleeta byonna nabibuuka dda nenze mbadde mbalinzi I was just waiting for you. So Mr. Kakensa genda maaso odiginge ononye ebifaananyi
bya secretary wange nga akyali muto nga oba bamukubi oba azimbye atya teekayo yali Brian White. Muve ku bantu bannange, muve ku bantu mwemuwoza talina bantu ani bano babo gwe kakensa nkusiba n'okukola live n'ofuna bano abantu bennina gwe tosobola bakwagaza ki muli basajja bakulu mwebuza magezi mbusimanyi onnyonnyola ani omuntu ateekayo ekintu nga tolina na credibility. Look for someone omunnyonnyola omubuuze Dabane ne mubeeraawo ne mubanoonya gwe bagakolebwa Brian White. Kakati oli otya oli mu mbeera ki owange lino ddwaliro oli mu mbeera ki simanya bakukuttewa muganda wange abantu bebabo obubi nga temubanoonya lwaki temwamunoonyayo Stella gye yali abantu baffe tumala obafuna tubajjeje tuba police kinze tubatadde bwe tubatadde yamulepinze simanya yamukutte simanya yamujjemu embuto 8. Why would I abort? Kati sente zemba nina ziba zinyambira ki intonotono. Think ngalabi ako kabi mwale mokunsi basibako ebyemmundu byagaana ne bigaana kakati mwise mwagala binombo bya defilement simanya jende egenda kujja kale jentwali bannange tuli ku bunkenke buli bwennyini bwenyi ate buno si bwono omusajja mayinjo oba buno bunkenke bwani embeera esusse bannange embeera esusse ku y'omulamuzi bano abasajja nedda nabasirikirira ne ngamba kiki zonna meeting ze mutuulamu bulaya kino bulaya ni kiri bulaya ni kino ninga nakola ki no not today sirero not today sejja kubakkiriza bannange kuluno limama kutwala brali mutwale maiti nze nkoyi bwe mutwale ebyange bwe mwefuula mwate bichi mwe badonke munveeko mundeke temulina na kye mungamba temulinaawo bonna abakwata mu video abalala ne mbagamba simanya bagambe simanya bali under age simanya babakwata bwa myaka simanya 16 bambi nina obudde obwo nenze ebyo nate bindia. Guess what? I'm solid, very solid bannange abantu bakusobedde obaviiridde yonna bakudunayo neka space akatono kenina nako mwakala kabuli nga bannaimo nako mukatwale atamale mirundi abasajja agezezzaako okuboge ne bana abasajja balemedde ku kibayitira gamba kibakola ki kibayita abantu balemeddeko no muntu wakutaka you were saying why did she have to say that shit no nkugambye wano no gwenno ba mafia tebalina bakuzinga ko ke bali kusanga mu kamotoka ko ne bakukwata bulungi nnyo bajja kwogeza byoyagala batambule bagende nga toyina nagwotegeddeko no obenga gwe balepinze ogende onnyonnyola omuntu nga toyina nagwobinnyonnyola ge nti abasajja bankozewe bati ne batambula ne bagenda nese bumusaze ndaba temugenda kunsiba ku gaali nganye not today nganye bannange tugenda kufiira mu kibululu tuli ku kikino tuli ku kikina tuli ku kikino
Gwe ne bova mu kintu kwe gamba obo yagala genda ati omusajja bamalire ddala kukulinya wansi bakuteeke wali ng'akawuka bakuttire ddala. Badonke bambeeko ssebo nedda si leero tebalina na kye baŋŋamba tewali. Abantu ennaku ebalumira mayumba tebalina kyakulya tuli wano tuli mu mbeera etategeerekeka tetumanyi na gye tulaga ate weeraliikirira abantu ate ogattako lockdown kyekiki kye tuliko. Kiki kye tuliko tugenda kubeeranga mu bintu byakutyatya bintu bye tutategeera. Not the sirero nkoye mukuluka kensa ne timu zo zonna ez'abo basajja babisaati abo oyo Balamu ave mukuwa pocket change. Let him give you some good money, real shit money akwe ku sente ezirimu amagezi blackmailing abantu ng'ogenda kufunamu bino ebintu by'ekyayo biveemu golozo ogenda blackmailing abameka Mubeera yokuti kugatirira bufaananyi simanya akoze bwati simanya would you wish your sister to be like this. Mulina ebizibu gasajja mmwe omuzira gukuba oli ku Brian noonya kasente ko okakole mu mpola otererine zino sente zemujja ku bantu ku kifuba simanya zemwagala ku bantu ku kifuba mbakati kiki simanya bonaakola bwoti tugenda kukola bwetuti nze sijja kubitya oba ne nuduzi zemwagala ezange mujja ziraba temumbuulira nze bomba kula temumbuulira tunabeerangawo kutya kati bakutte gundi simanya kati bamugambye ayogere bwati tugenda kuyiiya tutya kati gwe kafuko wabadde osuubira nti mungenda kuwa sente nze Brian gwe kafuko kalya ddakadda nze kankubuulye Brian abantu basabira abantu you took my money naye neefunyirira gyo neefunyiriddemu ne baganda baawo bwe mukola nze sigenda bavuma I won't because I'm not like that nene we muli kibafumita mu mutima mbusimanya sibe bana abawala bokka sirina byakola bwe mba mu mutunuulira zezo standard zange zendimu ezo. Guys, I've got work to do. Nina ebyokukola nina ebyokulowooza nina ne family ey'okulowooleza. Bayimiridde bulungi simanya biki simanya okutte maama w'omwana simanya biki kati nga mukwata kuki mwagaza ki bannange mwesonyiwa abantu mwesonyire ddala abantu omuntu bw'aba yakusinze bw'aba akuyiseeko bw'oba oyagala genda kunnyonnyola pulezidenti Yoweri Museveni gy'ali genda omunnyonnyola ebibyo ne totwalangayo ŋŋambo gwe gwamanya bbaani gwe gwamanya akola atya kati wuyo weesonsese mu muhoozi oti omusajja gwoteekako obudeeya bw'obuwunga tavangayo yadde ogamba abavubuka nti oba kiki oli awo mwesibaasibako mu friend zisimanya on behalf is muhoze mute wewe oba gwe omutwala mu magye oliawo kwegamba oliawo obuzaabuza bantu ogaanyo weesibye ku butaala jangu sebe tukusibeko balubu boss obeerere ddala mu butaala bw'oyagala mulira ayambye bano simanya leero akoze bw'ati simanya akoze bw'ati bamala bikugamba wano obusente bwono omwana omugenzi bwabula gwenda musajja gwe saga nnyo nakugenda wala gwe nze nakugamba bw'oba weewulira bambino ebyokugenda musimanya weesibasiba mbaani simanya bamugotukolo kaka simanya mugotukolo kandiko simanya mugotukolo siike simanya mugotukolo who call everyone you want nabo bantu ngaffe and they have where they report temugenda kuba tutugenda kuba mu bintu byakubanga tutya buti bannange tikundi wuya ayiseewo weekweka nedda eno government yawano omuntu yewana okwewa emirimu mbusimanya ze ngendo okukola bwoti wano nakuwulira gwagamba aba revenue gwakola ki wano hey Brian hey simanyi mukwate
ati debi ne bivubuka bye mumukwate tulage president security je bamuwa simanyaja ajikozesa ko obstructinga. Do you think a man caught ndi musiru akasajja wakanyunyunta tekakyalina na program kasajja kato sajja munyunyunse neza abaana nazo kyazaagala ate omuteeke mu buzibu ate mbu omubeiringe out. Bannange oba gwezo sente zikuwomera zitya onyiga banno kubanyigiriza ku boti gowulira nti eyo sente wooma omusajja omugjeemu sente omukozeseza ku biki oyagana oba neza amatoke nazo nga asayininge no. Tukoye there is nothing here. Abantu nze kugambye nti ono muntu gwenyinza okugamba si mwana muto. Nze kugamba boliri nyako mu ngatto zange mwentambulira muganda wange. Oli kitegeera. Mwe mutulaba bulabi nodde no mugaggo gamba kini nze nesimisa n'abantu. Tusula tutunula tuti. Tusula ku mpiso. Nugamba ate singa nasigalayo mu bwavu. Ate no bwavu nabo si bulungi. Oga wasinga nakola bwenti nebyo nango byebuza kiki debula buba abantu bannange zekamba buulire ndi confused newe mundaba bana abasajja bannange Obamba wenga mvirize mba mukolokuta mutegere nti kati mwampamba buli kimu mu kitutte mulaga abantu kiki oli no malo okubba abantu nobba omuntu nolaga ennyumba mbusimanya have a house, very big house in Kololo. You steal people's sweats ne bwemba nakuwa million 10 za kuyamba. Pay me my money. Omuntu yenna ne bwoba okedde encha n'osasula ku glass eno eba yiyo kiri nti agreement otunze. Nze sajjako wo mukula sijjangako wo kabe noyo yassa sijjangako wa mwengamba nonya. You send people. Shafiki nakwata milioni 7 mwabiri nazikuwa cash nojja nozeegana nondetera polisi. Polisi nadira na yuza empapulambu okujjamu evidence yange basobole okuwa emotoka nosasule milioni 5 but we are fighting corruption. Nze ntya nze natya daba boyi natya kati bwe bakwatidde munze Brian kati ologwe kati ologwe tusirise abantu batuli bubi abanogezako okudde n'ogenda okutunula eri nze ne kakesa sikumanyi nakumanya mpulira kakenso oba okesesaawa oba okola kiki. I don't know you but please nkusaba leave me alone. I've watched you kuvadda naye nga sikuwabudde kubanga nalaba nga toliimu makulu kuwabudde. The way you earn your money ozijja musaayo omuntu yenna enanyigiriza omuntu okumujja mu sente toba muntu omuntu yenna nga you are an hypocrite ogwe babanno obanoonyaamu sente mu mbeera eno kati mbuna mwembu nina bosi wange balamu dola 10 ziba tezigenda kukola milioni 3 tezina tezigenda kuyamba kwasize wanuna. If you are to blackmailingire $1 million muve ku bantu ngokola omulimu ogenda guvaamu sisi kulemera ku bantu kubeera okwo. So you expected me to look for you young man. Nedda sijja kunoonya yongerayo ebirala byonna byolina
muve ku bantu nze nkugambye tolina n'abantu bennina kyokka oludde ku internet olaba kye bayita brand oliawo muliawo mulemedde mulemera bulemezi ku bantu tobalina muliddooko muluddooko kyova olaba kano akasajja kapengepenge kabatwala kasajja kabeera ku bintu byansooka kabeera ku minamu ate kadda mu bintu bya kiyaye kuddawo nziseyanko pengepenge ng'atimbye ebintu bitaliimu magezi ng'alemera ku bantu bugundu ali awo bwatu lwaki olemera ku muntu kiki tomanyi oba nywa nabo twasibitegeera abantu batusobedde bannange tusobedde kugamba tetubitegeera mukulu president w'eggwanga muzeeyi president Yoweri Kaguta Museveni nange ndi citizen muzeeyi naye abasajja bo nga bandi bubi nze nakujjako engalo muzeeyi ne mbakulekera nenzira mu byange nze ndi mu birala eno ndi bavubuka bannange ndi mu birala isi gye ntunudde afiirwa omwana tasula ku malwalo nafiirwa naye nga myaka ki gino gye mukuripolinga era example kyeno obusente mbuleese bugendedde mu mankwetu nasirika nembeerayo nenguma naye ate era abasajja bandi bubi si bumukulu nedda oba kwogera bwe nti oba n'aba treason nga ku makya siikeese simanyi naye nze nkubuulidde nze njogedde mwatugamba tulina eddembe ly'okwogera ye freedom of speech akantu kennagambye ak'ennaku enyeezo n'eŋŋamba kati wasigadde 3 natandikidde ku lwa birthday baatidde kuba baba balabanga gwe abalinyidde mu mugaati nabadde ngenda kukola byange sente zange oba ntunze kataka oba ntunze kinempaako bannayuganda byange byetunda byange naye beekanze balinga abawulidde raddu bavavayo n'obufaananyi simanya waati simanya bali bali abaana babatimbye nze singambe saagaana kubavuma bambi oze nali manyi oyina eddiini naye toyina na ddiini you don't have ate ezaala ye mukazi yeeyiya bibye naye nze nali manyi nti olina eddiini ate kafuko it's too worse bannange mubeerenga ne credibility olumu mujja kugenda mukola ebintu nga tebitegeerekese bulungi tekijja kutambula bulungi naye ebyo byo ebyabamafia byo ebya Stella biri awo ajja kweverifying era ajja kukola ki ajja kweyogerako nga ye naye nze ekinnuma kati essaawa zino lwaki njogera byenjogera impa abasajja baagala oba kunkola ki nze ndaba mu kifo ky'okuddaawo okumbonyaabonya obubonyaabonya okunkola biki munzite busi ekyo kiggwe nze kimanyi obulamu bwange lwenkwesa lwerukya mu abantu ab'oku Facebook bafaani bange bakyali bange lwenkwesa lwembala byempitamu bingi if you're there you think nti Brian aba asirise n'ogwa ku muntu simanya wakola kikale bwemba naggwamu enjovu bwefa sirimu teyenkana kamyu nze ndi njovu bwemba nafa sisobola kwenkana kamyu I'm passing through a lot of hard time bakutiisatiisa ne kino akati simanya kiri simanya biki bannange nga nnegezezaako okwewala abantu Afande ayo. Ndo mulete wanu mu nyumba. Ndikubanga ndi ku live yange Yesu. Okitegeera? Bandi bubi.
baje balabe kigenda maaso basindise asina buzibu nze ndi mugumu ndi solid ye open chumzo wekiriri wagwa muganda wange ebintu byonna dengezaako kuba nti ntereza embeera naye ate abantu baagala kuteekawo ki mbeera abantu baagala kunteekako mbeera naye I know asitamba buliddeko last time what they did bagamba babuzabuzanga basupporta bangati mugenda bayina okumulaba titayina bantu oli omusajja ategeere and I don't need to kudda ku kintu ky'abantu ekintu ky'abantu nze bantu ze na ground nina abantu banga abantegeera nze nkugambe waliwo abantu abamanzi obudde ku Facebook kuno tasobola na kufuna abantu bitano she's going to talk abannyonnyole biki byabadde ajjayitamu ne babadde bajja kuba musuubiza nefe twabitwala layisi nga temuli twabitwala layisi byonna babitambuza eyo ne babikola baginenze ne ngamba okay it's okay naye mbuze mpulira nfa bannange ndi ku sigiri ndo yennyini ndi ku sigiri yennyini bw'oba omanye essigiri yennyini era muyina okumbeererawo bannange nga njogera ennaku zino kwebeerera muyina okumbeererawo nze mpulira ntya owulira oli n'owulira ono owulira oli bannange era nze muntu omu nedda no kino kisusse munzibye ate era sebo mumeze era mulumi n'okuluma baganda bange ngera bonga mune bana Uganda abamu ate si babi si bonna bambi kati olaba kanu kengambye kinaga nti ngenda kuyamba mwawo kabaso olutabala bangaza agenda obabali nyira mu kiki nenze bino ebintu nabitandika tewali angambye nakungamba ne bafa bawulira bafa bawulira bafiira ddala kugamba ye president bamufuula kaduuka kudda okutwalayo bigambo bitaliyo gundi akoze bwati gundi simanya agenda kukola ki gundi agenda kutuswaza simanya biki Chichi. No, that ayingire. Yes. Seda. Jango oyogereko n'abantu bano. Babagwe nyalwe nobatuulemu babulire embeera gye tuzze tuyitamu gye tutandikidde n'ebintu nga bwe bizze bijja bikutambulira bannange wendi nze nkyaliwo nno naye kabakwatemu
Gyebaleko. Yeah, sorry I've been sleeping. Sorry about my puffy eyes. Yeah. I just had them celebration yamanyi, so yeah. Celebration yade yamanyi. Abamanyi batubindeko, abatamanyi Peter Stella Nandawula. Olivia Alassa Stella, please clear Brian's name. Let the girl talk, man. We want to go to Malira Budde. Amazing, you people, but okay. Yeah, sorry about that. Sorry, I've been sleeping all day. We had a very big party yesterday. It was a big celebration. My boss was born yesterday. Bantu bawe energy stay there. Bantu bawe energy bano. Yeah, ndibawa energy guy. Okay. I'm okay. How are you, Prince Arun? I'm okay. How are you? Talk about the video, Stella. We are listening. Madam Stereo nkutumidde nnyo. Madam Seku. So sorry. Tuli ku Kigo. Stella, why are you? We are seeing you are crying now. What? Stella, bring Brian to Magere. Be forgiven. Ndawula, muganda wange oli otya. This girl will cause you troubles if you don't work it out well, madam. Okay, as you can see, I'm here to clarify the air. I'm okay, I'm well. Those videos were made a long time ago. They were made a long time ago. Yeah, so people are just bringing them back right now. So, Bambi, thank you, Prince Aruna. Yeah, that video was made a long time ago. There are some issues that are going on right now. But abantu bagezaako okunkozesa naye tebaamalako. But at the moment, balaba nga sibawa bye baagadde, so they are trying to bring out all those videos. But those videos are very old, very old. I'm alive and kicking. Just that yesterday we had a big party. Yeah, so the video is viable right now, but I'm very fine. They no matter to take a one. See, we are. Vakubantu Seku waffe. Madam Seku wendi ndi bulungi batumidde nnyo abamanyi mbalaba. Yeah, those are people that are trying to bring us down, you know. Zenga bwembagamba. Okay, I'm here to clarify this issue. Those videos were made a long time ago. I was under duress. I made those videos that are leaking right now. But I'm safe, I'm sound, I'm where I'm supposed to be, I'm working, I'm doing my job very well. Ngera Kasuko yabagambye ku live yandabyeko ejjo. We were working tirelessly. We were trying to celebrate our boss's birthday. Nekeke mujiraba. We were just having a good time yesterday, but I don't know where all this came from out of the blue. Still ogenda kufiira mu filimu za boss. Asha, you don't know me. Tomanyi mukwano, tomanyi. Neze chingendo bagamba nti omusajja ono akubiddwa abantu bangi nga bayise mu bantu abamuli okumpi. Nze omu ku bantu gwe bayiseemu. Era essaawa eno, I actually made those videos. If I can remember, it was about 4 to 5 months ago.
a long time ago. A long time ago. And I was forced to do it because I was given empty promises. Nebansuubiza tyotalina sente tugenda kuwa biki, and I believed them. And with time I'm going to disclose their names. But for a moment, just to keep myself safe, I'm not going to say anything. Naye, those videos were old. Nkadde nnyo. And I'm safe. Nga bwe mundaba. Brian White is not a kidnapper. Because if he was a kidnapper, I wouldn't be able to go see my family. I wouldn't be on social media. Abamanyi munfollowinga balaba. Yeah, on my social media platforms. So he's not a kidnapper or anything. Yeah. So foundation je evudde wala. Fe ababiri fe abagitandika abantu baagala gisuula, abantu baleesa ebintu boogedde biki, naye ebyo byonna tujja biyitamu. Nze ng'omuntu, who paid you? Nja mubagamba with time. Right now my life is more important. Naye nze nja mubagamba when I'm safe and secure. Nja mubagamba. Yeah, but zino zonna biba bikonde biveeyo mba mafia, naye tetubitidde nnyo. Yegwe mufere. Siri mufere. Did you report those guns first? Enda balopa era mujja balaba with time. Nali manyi babiva nako. Nali manyi babiva nako olwokubanga nagaana okukola bye baali baagala, nga manyi babiva nako badduka. Batya. So I'm even surprised nti abantu essaawa eno lwe babijjayo. Kitegeera. Yes, ndi mubi. Yes, I did it those days. Ndi mubi. And I apologize for that. Naye abamanyi bamanyi. So I'm not here to apologize. I'm not here to but I'm just here to set the record straight. I'm safe and sound. Sina buzibu. Ebyo byonna bikadde babikomyawo bukomi. Abagezaako okwonna erinnya lya mukama wange. That's it. Era amanya nze ng'omuntu nja kuvaayo ng'ogere nga sitidde. Kitegeera. Brian, abantu bakwetaaga. Yeah. Abantu bange. Kasukali keeko. Simanyi oba tukongeremu. Ngenda bagamba bana abantu bameggane baluma. Bahati, there is no snake in the house. Bahati, waliwo omuntu kankunyonyolemu ekintu kino because olwaleero kambawo ekyokuyiga. Buli lwotuuka kati kambabuulire biki ebintu ebisinga okunkubisa. Biki ebintu ebisinga okunkubisa nga n'abantu benkolagana nabo muyina obbasaasira. Nze waliwo project eyo gye nasooka okutuukako eyali ekyusa abavubuka abanywi b'enjaga ababbi okubafuula abantu abalungi. Kati awo nakuliyetinga obuvuyo bungi abantu ne batandika okulaba nga ate oba okutte kwegamba ku nsako yaabwe. Oshegeera bulungi. Kati nina ebintu omuntu ono basobola okumukwata nga bwe banaakukwata nga bwe mukeera ku makya n'oteeka omuntu ku Facebook. Nti omuntu baamukutte ne bamukidnappinga ne bamubuzayo all over the sudden n'alabika. Ebintu bino nze baabingambako actually abawuliriza kasuku. Waliwo yasooka n'okubyogera. N'agamba nti kira omwana nze nemba because I knew. Nali mbimanyi. I knew nti abasajja banvaako. It was of yesterday if you marked my words.
Nabuuzizza nti akawunga abantu ke balaba nti ke kamaanyi bwe olyaga nti waweddemu nagwamu sisobola kagula oba obusawo bwe bagamba nengabe ennaku mmeka nya abantu batidde kuba bo baali bamanyi nti Brian bamulinnyako n'agenda naye ndi side of mind sisuubira nti ndi musiru nnyo okutuuka ng'abantu bwe bansuubira. Abantu abaana batambulira ku bugubi abakolera ffe abantu ngaffe because people want us to put us down babeera kwegamba batulimuli banfiirako nze simanyi na kye nakola ono si ekasi yasoose foundation yonna n'okugiraba nti esiriikiridde yasiriikirira they passed through everyone gwe basobola nze nga n'amasimu ogenda okuwulira amasimu gakubiro omuntu nakwata essimu yo n'agiteeka mu likoda musimanya ate wali kodinze omukulembeze simanya nze mpise mu bintu bye sasobola bagamba abannange bantu bange ba Facebook my fans mpise mu bintu bye mutasobola kukkiriza bye muyinza olowooza nti film it's not a movie ngenda bapostingira omuntu ng'ali mu nnyumba nga zze kunsalako busazi naye nga nina ki security kati gwe ekyo kivaawa. Like Mimi, you would say she looks miserable. Yes, omuntu waliwo ebintu bye bakuteekako buli lwakube bakuteeka mu bintu omanyi waliwo omuntu akukwatako nga w'amaanyi. Kankubuulire waneeno k'obaani olaba ne president tasobola kuteeka muntu ku house arrest nga tayagadde ye nga yaki Stella is the person eyebeereddewo abadde ajja akola ebintu bye ng'omuntu. Yes. Jaliko ku live kakuni. Ategera bulungi. Nemwe mujja kulowooza nti bino ebintu tebyeexistinga mu Uganda. They really exist. Omuntu akukwata n'akugamba obujulizi. Okitegeera. Omuntu nakuteeka wakutadde mu koona nakukozesa byakukozesa Uganda wano weebiri mwe mudda mwe baganda bange mwe muloze bagamba nti esigiri yanjo kirabwerere kati bana abasajja bafuna ba influencers nafuna kati oyo omusajja simanya kati ngoyo omusajja ataddeyo ebintu oyo omusajja bwoba otunudde mu video bwe kuva dda is trying to put me down. Kuvadda. Nzi simumanyi. Nza respect buli muntu ali ebweru eyo muzira. Akasente koba okola ka bills. I respect abantu abali awo abanoonya akasente. Kasente kawo sika nanka. Ne lwaki onoonya akasente ngaba nno lwaki ate gobeere eyo. Bobo oyagala kudda wano radio weziriyo. Bobo oyagala kola ku ma TV. Ofune credibility information ne tuli kumbeera tufa monya fan base eriwa nze gani na abantu njagala ekyogende ku live nzije obo ina abantu bano obo balina bano ne muli ku bantu mubafiirako bufiizi muddidde ebisajja ebitalina makuka kibekyo kibala mu bano abantu benna tekibalina Sajamfirako, chimfirako, and I have a right to talk to you like this, to address you the way I'm addressing you, because nkuinako evidence ngonjogerako. Erine kuwoli yangi. Sos go sikutia, sina na wenkutira na wojiwonza kunziza mu kisenge mbwa ate njogere bwe ntisebo. Gwe nakimanya nti oli mulabe wange. No. God Mary, you said, but no. Munimu abantu, I'm telling you, if you follow this guy, no nyerezaka ebintu bya every time ye muntu abade biased with my work. But I don't know him. I don't know him. Nze omukulu namubateera bulungi nnyo ne mubawa bulungi nnyo mu ngalo ze. Mu ngalo zaabwe.
ne bantega kino abye kino atutte kiri simanya asuula abantu mu kkubo simanya n'abakasuka eri. Are you insane? Nulaba omusajja omukulu ayimiridde mu kamera olw'okuba baasasudde obusente Mr. President should come in this is impunity. Oh, you say I've been I was masquerading zijaka abantu abawera simanya emitu simanya abantu abawera 10 simanya bwe banteekayo bameka abajja wali ku gundi. Muli akono nabono nyimanya ga abantu mukunganya abantu bajje mu baswaza abantu. My dear, mwe mukula temugenda kulaba na kugulu mwe basajja mmwe kati goli ku myaka ejangu nzala buzazi naye owulira nkutta. So what I was doing nani kikola straight from mutima. Manyi abantu bonna mugendo omuntu ono mujja musalira omusango nenze kankubulire nkugambye Uganda we yatuuka bwe mba mulaba ku film yafuuka movie bw'oba toli careful. Omuntu asobola okubula kaawe eddakiika naye ng'abantu bavaamu okubavaamu. Nesecurity, this guy would expose everyone but nemugambye for what? Naye banaaba beeyongedde okujja ennyo. Tujja kubajjayo. Because nze ono musingako obukulu byenda byembirabye nze ne bwenfa ne munnange ono mwana w'abantu saagala muyingiza mu ssaga zaye kubanga bino byonna okumutuukako balumbanze. They attacking me banonya Brian. Mwe mulowooza lwaki siba na family yange? Ne ku birthday temuina kaana kange ke mwalabye nti oba kiki. Si because nti oba mukazi gwe nina mubi oba guki. No. Bana abantu bakutiisa n'abantu bonoganze kambeerenze ko banfanfe byange. I'm living in fear. Gutekako omuntu otya ekintu olw'okuba mbu simanyi oyagala ssente. Mwe mulowooza ssente mugenda naso. Ngezezzaako okwebalama nekubye side nekubye mpita mu 11 eri abantu mbalekedde ekisaawe wa nayo bannumbyeyo. Baganda bange nekyo ngenda okubagamba amaaso g'Omuganda gali mu ngalo. Naye nze ndi mugumu. Kyonna kye munjagaliza bw'aba Katonda yentegeka gye yagamba gye nja okugendamu ndya kugenda. Nja kugenda ate nza n'abasoose Mama akitegedde kati ayagala kufinding ahegera nayita mu 11 ebintu ebyo tibirina. Mwe Baganda baffe oba Facebook mwe mutugumyamu kodu ne mutusesaamu kubanga osesezza
Otuwa bannange nze kyengenda okubasaba siina bingi nnyo byengenda kwogera olwaleero. Ekitegeerekese alina kyajjeemu akijjemu. Kitegedde? Amawulire agaze nga si malungi gale ga si malungi. Edda muganda wange nga bwe mbagambye njagala kumaliriza nga nebaza buli muntu abadde ku live eno nti obuzibu bwe ndi mu kuyitamu mu bulaba. Naye data kagenda kale baganda bange Katonda abankuumire atakuumira mpeera byonna Katonda yabigaba era yabitwala. Naye I will remain strong and you pray for me. Adios.